Zoom Studios 256. Nkumanewunyiza ngakampaka Nagamba tekayinza kutusinga magezi okitegeera mba newunya naye mwana wange nkubuulire mu butuufu obisimu yange eyoda nkukuba ekifaananyi ndyoke nkiteeke ku WhatsApp, simanyi Facebook, social media yonna tutegeere nti kitegeera bannange maama kalinyabo kalabe konna kalinga maama waako olabye tereera gwere ndekamba kuba business leero luno social media tubayina ala onyumyeka maama sembera wano annange nkwagaliza buwanguzi bwokka amina tuleke bali abagenda bazunga mbu tugenze mu kyalo ate kutegeeza biki ffe wano tukole omukolo gwaffe gugwe tulaba ate ekituyimiriza okitegeera ate amanyi kasubi tekajja sobola byange tekalina simu nga kagijja wakana kwako buli lwotalikwatagana na muntu mugezi osigalo era oli musiru okitegeera kyekikasumbuwa kakati Doreen tusembedde tunatero tuuka wetugenda kakati nga tetunatuuka njagala ombuulire ndi ntya wawabulamu nteredde awatateredde terezaawo ntuuke ku mukolo nga ndabika bulungi kale baba neesiga kasita oli nange tewaze nange kimu kijja kubeera kiriiko kuba njagala ntuuke ku mukolo nga ddala yenze era omuntu nga tabuuza nti ate omugole aliwaneesiga nteredde bulungi tekyendimu kukolako lwakuba nze naye wali wena obadde nga bw'oyagala lwakuba wanimbyemu ate nti abaava enviiri wasibye za musambo onolinga musambo gwe Tanzania nedda baba tonjerega zino enviiri ze ziriko nze bangamba enviiri zali teziba ku misambo e Dar es Salaam gwe baba omanye ebiri ku mulembe tobimanyi ate maye naze na musambo kale tugende kiriya kati tusanyusa obbalako bassebo kale bannyabo era dde bassebo era dde bannyabo mukuliko amakubo bassebo tugayisemu bannyabo tusanyusa obbalako bannyabo kale banyabo era dde bannyabo era dde banyabo musulayo mutya bulungi banyabo mukuliko amakubo bannyabo tugayiseemu banyabo kale bannyabo era dde bassebo era dde bannyabo tugayisemu bannyabo sansobalako banyabo kale banyabo era dde banyabo okuliko amakubo tugayiseemu banyabo omwana ono kakati maama bagamba atalina mukamwana akola atya yekamwana yokka kakati no naffe tituzze na mwogezi simanyi bakatumwa simanyi bani bona tetulina gwe tuleese si lwakuba mbu tetubalinawo ba tetusobola bafuna naye lwakuba twakaanya ffenna oluuyi luno n'oluuyi olwammwe nti abantu abo mulimu abantu abatatwagaliza abatayagala kino kye tuliko kugenda mu maaso so buli kimu tugenda kikola ffeffe nnyini nga bwe tulabise tetufaayo oba aboogezi banoogera batya kubanga era aboogezi balina okukola ki balina okubaawo nabo katubawo ku mirimu bafune ebyokwogerako abantu boogera ne batuuka okuba nti ne bakasiru nabo bavayo ne bagegenya okulaba nti bavamu ebigambo boogere ekyo nno nakirabye gy'oli abalamu wano ku mukolo gwa Rema abantu bayogedde ebigambo ne boogera n'oweebuuza abantu kye bafa nga tekola ki twekitegeera omukolo ne bagusaasanya ku social media buli wamu nga mukolo mwereere gokka kakati no wenjogerera Rema afunye omukisa
kuba kati ffe tukoze omukolo guno gw'amaanyi gugenda menyawo omukolo gwe kati ekifo ku social media omukolo gwalemewe gubadde kati ate guno wegenda okudda guno gwe gugenda okudda munambeemu ffe tugenda okudda ku social media era bwe kiri so bagugenda sasanya bagenda gusasanya mu buli wamu tubalabe nti bagulaba kakati olwo abatatwagaliza olwo tubagenda kufuna omukisa okulaba nti omukolo gugenda mu maaso kakati nokwetaasa abantu abaleme kugwa mu mukolo gwaffe nsaba mama okkirize tuyite mu bwangu omukolo tuyitemu mu ngeri ya lukwakwayo wano tugende tuveewo bagende osaasanya omukolo guno ku social media nga te wano tukoze tutya nga tubimaliriza si bwe kiri maama nteeseza bubi kakati maama okkiriza mbakkiriza ssebo omwana ono abadde ki obwo bwabanga bugalo gwenakulese bulesi kwezinga bwezinzi yongera obugalo amina bannange tebannadda mukyali waggale tulabika tubaleseeyo eri gye tuva ne bannange bya katonda kiki otukoze bannange otegeka omukolo ati nomala n'okutukweka ekisajja gwe kale katonda akulaba neumanyi tetugwamu maanyi tuddeyo tunoonye omukolo nze nina essuubi muze nti omukolo guno tugenda kugufuna bwe tugufunye bwe tuti tugenda kulya emmere bannange timugwamu maanyi mwanguwe tugenda sanga emmere weddeyo kakati Doreen sanyuka ko naawe otutira ebifaananyi by'omukolo gwaffe anti wena olinga mpa abaana mwaba tagenda ku mukolo mwabaki okay 1 2 smile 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 Doreen sanyuka ko nolinga ezike 1 2 here we go. Okay, you go again. Okay. Yeah, kakati. Nawe tukubeyo. Tukubeyo nga toliimo kubanga otte ebifaananyi. Mudangira nnyo. Ebifaananyi obita. Baba, wafunye mugole. Binofaanana nga ki? Wafunye mugole. Yes. Let's smile. Let's smile again. Yes. One more. Anti olaba kyalo baba siri munakyalo tonangira nnyo kyalo kibi nnyo bana swaza mu maaso ga mulamu Okay, let's smile. One more. Okay. Netandabe kumayo goyinza otutira ebifaananyi tonesiga sikwesiga kale olaba kati kino kino kiri mwezi olaba ekyo kitijja kukola anti tunula eri leka tuvule okulaba wefugira omukolo gw'abano naawe olaba ekyo kiraba babadde tuyagala mbirabirwa kiwandeese bino ku social media bigenda kukola kati baana bange mbasiibula mbawo omukisa nti mugende muzaale mwale mwaze ekika kyammwe amina teyanziza nnyo mama teyanzeege katonda abange emikolo gyo njiraba igenda mu maaso mugyebale kale bya byange biriwo ebiki sebo gwera kimanyi nti wano mu Buganda omwana omuwala bw'aba afumbirwa senga alina okufuna ku bintu nange kyekindi senfuna ku mugabo ogwange nga senga oli mu ssero sente zange obukadde 200 bwe nawa muganda wo makasi
Ogo si mugabo. Ebyo si bintu tebimala. Ongambye ndi musiru. Oli musiru. What is going on? Please sit down. Tula wansi. Olagawa. Kanete ulize konkomeo. Tula wansi. Kiki ekigenda maaso? Officer. Omwana ono nga bwe nakugamba nti nzamuweererera. Kakati omwaka guno bana ndi yasabye yasomye bulungi bwe bali kutusabira. Nitugamba lwaki omwana tetumukolera success. Success for what? Success party. Eyokusoma obulungi kakati gye tukola ne musanze ebyokunywa biweddewo babaletere byammwe bafunire ebyokunywa. Ani akugenda kagala byakunywa? Gwe nani madam? Ono byayogera bituufu. Success yaki? Yogera kakati yogera amazima. Officer kituufu kiri nti Sirika. Ekituufu kiri nti nsasula bya Katonda bbanja lye. Usasula ki? Banja lyaki? Kale bya school fees ngabo mind Sirika, can you keep quiet? Mukulu bya Katonda yatuwole miliyoni 2 ne zitulemerera kwe kumuwamu omuwala oyo era kati leero gwe mbadde mmukwasa. Bya Katonda. Yes. Bulijjo tuwa statement ez'obulimba ku poliisi wano. Okunako musango. Kubuzaabuza poliisi n'okujiwa amawulire ag'obulimba. Bulijjo tugamba nti gwowerera omwana ono. Kakati ate mbubbanja. Now, who is confusing who? Kale mama ya confusing. Nayenga sanyu. How? Excited. Excited gunde party. Afunye sanyu. Omuzadde afunyemu confusion ya success. What? Yesanyu lyo mwana ono nayenga simuwererera. Sinza kuwererera. Officer yatuuka n'osibisa senga ng'agamba yayagala ofumbiza omwana. Yogera amazima. Ekyo bulijjo kyenkugamba officer. Ndowooza kati okiraba. Bulijjo kikunnyonnyola. Ono mwami bya Katonda yayagala okuwasa omwana oli. Ono oba ugwo kennyini ayagala okufumbiza omwana oli. Amufumbiza ono omwami. Oli abo omukyalo ne mwami bagende bafumbe. Kakati gwe nyabo. Sirika. Gwe, madam. Omwana no wa myaka emeka? Omwana wa myaka emeka? Kale kakati namuzaala Mama Regan ye yasooka okuzaala ne wayita ennaku ndowooza oba 2 oba 3 nange nenzaala oyo. Kale bulira. Gwe, how old are you? Ndakuweza 17. Can't you talk? Yogera. Ndakuweza 17. Kati ulira. Myaka 17. Alimba kiri 17. Eno defilement. Kiri 18. Gwe, uliriza. Guno musango munene nnyo gwa Naggomola era kooti yegenda okusobola. Kakati ffe kitugenda okukola nga police. Katutwale file maaso tugitambuze paka wa DPP ogende mu kooti obwe nemba amateeka gakulamula. Linda ku Katonda officer Kibalama. Officer Linda ku Katonda. Ate n'okunkwatako nakyo kimenya amateeka. Okimanyi kimenya amateeka okukwata ku police. Ekyambalo kya police. Ensabo nsonyiwe. Kakati officer. Ekirungi onsanze omwana tanava mu nyumba ya mama wakyalimu. Kakati nze mbivuddemu nzikiriza ngende wange. Empingu yaba police naye kuyamba. Kati nyambe nsonyiwe. No. Mama tomvaamu. Mama nyabula bwangwa ki? Ono nazala wosebwa. Amuka. Nzikiriza ngende wange mbivuddemu mbimazi. Nkwata pola ndi mulate. Situka. Twale chinfa. Kabotongo anuma. Twale officer, twale. Kale ulira. Ogambye ati Nina kabotongo. olina ne kabotongo. Oyagala kumusiga mwana. Mbadde nja kwesabikanga. Itawo tugende. Mbadde nja kwesabika. Kabotongo yagala musiga mwana muto. Baba. Na utwale nekisi. Baba. Mbadde sigenda musiga mbadde nja kwesabika. Tugende officer.